emyaka ena oba etaano nga tewali kivulu kya Big Three, nga tewali n'omu ku ba Big Three ayimbye. Kubanga n'ekirala, saawa eno alina record ya Cricket Oval, yani Winnie Nwagi, si bwe kiri, ali mu Big Three. Aina record ya Serena Hotel yani Shiba Karungi ali mu Big Three. Aina record ya Kololo ya Stipo Bebe Cool Benu ya sinzo kube nene Eddie Kenzo ali mu Big Three. Kati cheche gambisa Big Three obaku marubu golubale mumbe just boy baluoza bagalo kuteka mindset ya Big Three, but Uganda music is past Big Three now. Ate buli tunabira moyo conversation ya Big Three abayimbi wa fabrika tugenda kuba wa chance kugenda maso. So tuba tugenda kuwa abayimbi wa faba pia chance okugenda maso tulina okugetinga over concept ya Big Three. Tulina kuba appreciating anti balungi bakola omulimu gwabwe naye bazimba olutindo bakiriza abaana baluyiteko. Lwaki ozimba olutindo naye toyagala kulwekirako wekka? Batukubira fireworks zitagitegereka mu 2021. Okusinziira ku statement za Bebe Cool yagamba nti bakola ekisenge kyabwe bana abaana tebanaba kutuuka ku bakuma lugo olubaale mubbe batimbe Bebe Cool adde atimbe Kololo ya strip lwaho basobola okugikubanga Kenzo we yagikuba Kamiliyoni atimbye Cricket Oval lwaho baana agikubanga Winnie Nwagi we yagikuba kubanga Spice wagenda okugikuba guno omwaka abasajja kyogamba amaanyi tebagayina bwega no babikola mu time yaabwe ne bagwako people expire. Abantu bajja expired date nga bokera ku machano zaalibwa n'okula n'ofa. You have to metamorphose okitegeera kyobeera osigaza kyokka. Michael Jackson yali waakabi nnyo naye kati mirundi emeka gy'obeera ku internet n'olaba nga bamuyisaamu naye ate obeerako n'olaba Justin Bieber nga ali ku biici yaliwa time bwetuuka nga time yeeweddeko ebeera eweddeko wabeerawo abali mu time eyo. So ekyo kya Big Three Lugogo just luli awo naye munda lubaale baamubadda tuweeyo ng'oggyeeko awo abasajja tuweeyo gwe bewandirowoozeza nti be bayimbi abandibadde bagwawo kati music industry we yatuuka tekyayinza kubeera ku bantu basatu kuba yakula bali bagiyamba okukula kati yakula kusawa ya leero oyina ba alien skin abayingira oyina bashiba ababaddewo barema namakula oyina ba Winnie Nwagi oyina ba Eddie Kenzo kizibu okupimani asinga kwani wakati nekirala tools ezipima nyingi. Bebe Cool njagala naye ajja tubuulire tools kiye zaapimira ba Big Three kuba kati kusaawa eno ku social media tebaba singa following ku media nyimbo okuzanya eza Bebe Cool zanyange za Kenzo wezanya kubivulu bati mbawa na abana bapiye kusinga bali. So atenga bana bana banji nyo ate buli omayi na kyasinga ku munne nti oli ayinza okuba si munene nyo ku social media naye ate ng'akuba ekivulu gravity akuba bulungi ekivulu naye ate oyinza okwesanga bashiba bamusinga ki bamusinga social media. So tokyayinza kupima ebyo bya Big Three ezo just zaali concept z'abantu.